Olutalo vo mwange luba lusewo wakati wa Keila ne Mirembe luvudde kuki luvudde ku mwana mulenzi mwebe okubeera nga yagenze mu maka g'omukulu Lova ate nasanga mu Mirembe nga yali mu kufumba kakati nno akomyeweka ngalowooza nti bwana abinyumiza Keila wamu n'okusigala nga ye amutendereza n'okumugamba nti ye tabikolanga munanga ate tategedde nti asula mu njuki jinja. Era bwatyo mire mwebe bwategezezza Keila nti mu butuufu kyandibanga Mirembe ne mu maka gange abadde ayenderamu abadde akoleramu ebikyafu kyafu. Keila tekimuganye kuva mu mbeera. Engeri Keila gy'atalima kambugu gy'atakyayagala kuwuliza linnya lya Mirembe mu maka muno era bw'ati avudde mu mbeera n'alagira mwebe obutaddamu kwasanguza kigambo kyonna kikwata ku linnya lya Mirembe. Ndi bw'aba awulira nga yandikyagadde okyogera agoberere Mirembe gy'ali oba si ekyo akikomye bunnambiro muno mu maka mulimu Keila maka ga Keila so si ga Mirembe. Mwebe Keila amusobodde byonna byabadde nga gya Ayisa Mirembe bigenda kumusasulirwa mu Keila kubanga Mirembe abadde mukazi atayomba abadde mukazi eyeekolera buli kimu abadde mukazi atatuma mwebe kintu kyonna naye ku luno Keila amulaze nti n'obuliri bw'abadde ayala bw'abanga eyo ye pulogulaamu gy'aleese ey'okwogera ku Mirembe asitukwa bwale bigwerawa bino byonna biri mu kuteekebwateekebwa full episode tugenda kuba tugikuwa mu bujjuvu olabe butya bwe bigenda okutambula mwana muwala Keila ekyamazima nti ajja kusobola mwebe mwebe abadde alowooza nti Keila anaamujooga nga bwazze ajooga Mirembe nti anaamutwala nga bwazze atwala Mirembe naye ku luno kandibanga kaweddemu kuba olaba mwebe atuuka ku extent esituka okwala obuliri kiraga nti Keila watuuse amaze okumugonza era kino kikuwa kyakuyiga kinga ggwe nti munange totanga kintu kiri mu ngalo n'olulunkanira ekiri ebbali oyinza okukera ng'ekiri mu ngalo ky'olaba ekiri okumpi nga ky'ekirungi okusinga ekiri ewala nga tekyogenda okuzaawo munange eitha okubeera nga kiriko damage oba nga kyekigenda okukuyisa obubi byonna gwe birinde subscribing abusubscribinzi wano ku Musenene wa Nyana Hayugi Media tugenda kuba tukomawo ne full episode olave Keila ne mwebe bigenda kugwera wa bigenda kugwa bitya kuba kakati mwebe afuse mukozi wa Keila nti buli kyayagadde asobola okukimu.